Okay, olwo mba ntandise VJ ulala mba nyingidde Honorable Umbrella ndi wano ne Muzeeyi FM. Mwali mulowooza mbu ate ebina Uganda mbu ate ba VJ mweka mweka Blast Studios ne ba Muzeeyi bazze JB JB owaye nyambaako awo. Ako kali Leza Center. Leza waati? Leza Center. Bakakase. Leza Center JB wandige. Gwani? Nde Muzeeyi FM. Ekyo bakiyise batya ekyo? Twelve Stars Universal. Universal Peak. Peak kyali. Anti era nga we tubagambye era ebeera etandise bampise VJ ulala. Kakati tutandika ne Ssenkulu, Ssenkulu wuuno Blast Studios. Anti era aa Umbrella, Umbrella omanyi mpunga ndi ne muzeeyi wano. Nange gyendi omukulu atandika n'asimaasima obuntu akakolwa akakolwa mu nnimiro kabuuka ebinyeebwa ebinyeebwa mu kkubo wano wawedde kansale mbuke nzire kuli Blast Studios. Nalabirira nalabirira naloka neyesoga ekibula nalaba agenda kusera maama agenda kuloga agenda kuloga omwe temugenda kubeera byakulya alose omusajja omukulu emize egyedda agitandise wuuno bamuyita kiwankulata yawankulata n'amakankalata twala n'ateekawo saanya eddagala lyatulwadde saanya firimu bagiyita kalooli omulogo yaloga n'atubikirayo. Oh, twala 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 twala. Kalooli omulogo ate bamuyise Muzeeyi FM VJ FM anti era mujja kutya anti onu kamera bamuyise ani Geoffrey King babisoma batya ebyo Muzeeyi? Geoffrey King, produced by Mugaya Paizo. Wangi. Oyo directed by Kateega Medi MK. Netukola tutya? Netukomawo ew'omulogo. Netugitandika. Eyaloga. Yakolaki? Eyaloga kibirige musitakwa gemanya genga kalooli. Oyo Mugaya Paizo yesebunya mweno. Aloga asimye ettaka muyomba Zakariya nga kyeyamaani. Omulabi ekyenyi bakiyita nambasa saana. Mulengera. Kikuubo. Maaso mbira. N'alabayo omuntu. Mulenzi. Sembera nkuwa emisooli wano. Nalutaya yatipa naye mwali Linda ne Rahima nekyatwalire zibwa. Akasajja katu babiri n'ekiguliro bati. N'amutunulira kiso kya mbuzi. Kiso kya mbuzi ntungu munona. Ntungu munona. Okumutta. Obo, twalirawo, twalirawo, twalirawo. Kaakati musajja mukulu oluvannyuma lw'okuloga aloze amataka g'abantu agamazeeyo n'alaba omuntu baamugamba munnange twabanga muntu akulengera yenna yenna akulaba. Goge mazima wali bakulabye manya by'okola bigenda kuba bifa era omakinga nga sure ng'omuntu oyo omusaanyaawo. Kakati kano kajja tekamanyi kikiddako tekamanyi kini. Musajja mukulu ng'akwata omwana w'abandi tunuulira ng'akwata omusajja manya omwana ng'amutuga. Tugenda mu maaso kozi Muzeeyi FM amuyisaani amuyisaani kozi bamuyisaani ono Kyolololo. Kyolololo kiwankulata. Kiwankulata kyolololo. Kiwankulata. N'atuga omwana w'abandi n'atuga omwana n'asambagala omwana n'asambagala paka we yassa omwuka gw'enki ogw'emabega. Ogw'enkomerero muzeeyi. Si gwa mabega. Ogwa nkomerero. Oh. Tugenda mu maaso muzeeyi mumuveeko ono mwononefu emyaka gimuyiseeko. Kakati musajja mukulu ng'akwata omwana w'abandi nga agenda amusuule banaye aba kino ekikolwa olw'okuba ayagala bintu tumulengedde mu mataka akoze buli kimu kyakoze oluvannyuma nnyo olw'okwagala ebintu asse. Kaakati biri byonna obwedda tubiriko nga tulengera musajja mukulu musajja mukulu wuuno musajja mukulu aludde okulima atuuka aze kulima mpale mbaaya. Original name Moga ya Faizo ago gegalibeera ne kulumbe. Kakati atandika okusaawa atuse n'akaayana bantu tebalimanga nakulima kuva lwe nagenda asaawa asaawa. Tuvaayo eno tusanga omukyala Nalutaaya ali n'abaana be. Ne mama naawe buli kadde oŋŋamba nnyo nze nnime, buli kadde nze gw'olemerako nnime, naye nga ate n'oliye tomugambako. Situka naawe ogende olime. Naye mama naawe obwedda nnima, olima biki ng'otudde? Situka olime n'omutunuulira. Toyagala kukola mirimu naye okwenjera kwakufuukira okwenjera. Mama nze ngoyo ngamba ngengaye. Oyagala okulya mbu ate mpa akawunga, mpa akawunga, naye okulima toyagala kulima. Naye mama naawe ekikulu otulimisa nnyiga, olinga agamba otwesasuza bye baakulimisanga ng'okyali muto. Katuddako eno ewa Mpale Mbaaya. Mpale Mbaaya ali mu kulima, manya mu kusaawa. Okusaawa kumutwalaganya. Yenna atuuyanye awulira kati alinga anyiigidde okusaawa. Omumwa gunaatana kuyingira mu ssaati munda. Kaakati mu kuba ng'akyasaawa n'abaako kye yalengera wansi. Kumbe gwali muggo. Naga naye Mukama anjagala. Obwedda mmenyeka. Kaakati nzuno nfunye n'omuggo. Kati kansaawe bino bagenda kuntegeera. Ng'atandika kusaawa. Asaawa. Kumbe mukirabye mmwe. Kibadde ki ekyo? Omuggo gu kiki ekyo? Abange nkooye. Ii gwe lindako. Maama Aladi yampadde emmere ng'erimu enjaga. Ki ekigenda mu maaso? Sikyatege-, kituufu maama Aladi emmere gy'afumba sikyagitegeera. Kumbe si mmere. Si mmere. Bya ddala maama woowe nedda tebadde mmere. Bya, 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 bino byo, ah, byo bya ddala. Bibadde bya ddala. Zibadde mbooko za ddala ezo. Wuuno. Mpale mbaaya wuuno. Empale zeeyongedde. Maama. Yaayi maama nze. Huu. Simanyi zikyajja embooko. Toŋŋamba nti bazijja. Muŋŋambe mbu teziri mu kujja. Eryo ffumbiro. Nnyingire munda. Kanyingire munda. Woowe. Woowe. Maama. Kakati etuvaayo. Tuddako ew'omusajja mukulu wuuno eno. Sisobola kukkiriza. Batwale ebibanja byange nga ndi wano ntunudde. Siya ani? Nnumba chairman olwaleero. Omuntu saamuguza ku ttaka. Namuwa just alimire mu bulimizi ne mupangisa. Kati yalifuula lirye. Ani sigenda bikkiriza ebyo. Ono omusajja kyaka kummanyira bumanyiizi. Kanumbe chairman. Chairman ambuulire. Lwaki omusajja ono alemedde mu ttaka? Yali muguza. Yajja ne bakola endagaano nga simanyi. Sisobola kubikkiriza. Isiya yajja ayomba. Avuga gaali nga bw'ayomba. Tugenda mu maaso. Naye nga ggwe akalabidde ku channel eno okola kyamaanyi nnyo. Tosikipinga kalango. Bw'osikipinga kalango munange oba onkoze bubi nnyo. Oba onkoze bubi nnyo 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 nnyo. Munaye ng'asalawo aggyeyo agatazaala. Agatazaala. Tekisoboka ekyo. Siya akola atya? Nga si yenze mpozi. Nga si nze ntege. Nankubadde sirina bitegere nga si yenze. Tosikipinga kalango mukwano. Buli lw'olaba akalango oba onkoledde kyamaanyi okumpa data, ate nkeera nsobole okuba nga nkwongerayo ebirala. Kuba ffe munaye tuliwo just kubeera nga tukola ki? Tubasanyusa oba tubawa ebibasanyusa. Kakati munnange ng'atuuka, taata ali ludda wa? Njagala taata wammwe ali ludda wa? Kale muwala. Munnange tusanyuse okukulabako. Taata wammwe gwe njagala ali kumpi, mumpitireko mwagala. Munnange ng'atumya taata chairman ajje, ate munnange amunyonnyola ensonga lwaki eri bw'etyo. Owa entege. Munnange kawa kabuliriro, nsanyuse nnyo neesiimye. Munnange ntuuse naye tuwulirako wano. Nyina ebintu ebindeese kyeyamaani. Kalooli eh. Namwazika ettaka lyange nali mupangisa bupangisa namupangisa sizoni satu 800,000 nampaka 20,000 ago nesigala nga mubanja 30,000. Kati mpulira agenda agamba abantu nti ettaka nali muguza nti ate gwe wateekako omukono kyeyamaani. Kati kyeyamaani nze ekindeese wano kwe kuba nga ntegeera mpulira eh, wateekako omukono era njagala kumanya lwaki wateekako omukono nze simanya ngate nga ttaka namupangisa lipangise. Aa kalooli simuguzangako ttaka nange abantu bangi bajja wano bakomplaininga ne bagamba nti kalooli omuntu bwamusaba ekintu atamutte atabuka butabusi oba okuloga. Nze munange ettaka lyange ndyaga sigenda kukkiriza kyeyamaani kyeyamaani sijja kkiriza ettaka lyange lyabaana bange. Kati ngenda gendayo. Kati nedda kati nze ngenda gera ewa kalooli wakalooli ngenda gendayo totya kyeyamaani ettaka lyange kyeyamaani ettaka lyange nze bane kyeyamaani nja kutta omuntu aa totta muntu ngenda gendayo mulabe kale nze nga nze ntege ŋŋenze naye nze nkubudde nze kyeyamaani ebintu byokubeera awo banamwe mumpe ekkooti yange ŋŋende Ngende ndabe muzeeyi Kalooli. Nina okulaba Kalooli ono ambuulire lwaki yeeyita ki ku kyalo takimanyi nti nze kyeyamaani nzekka. Tege ng'alinnya akagaali ke ng'agenda munnange tugenda mu maaso. Ah. Kaakati tuvaayo tudda kuba n'ababadde mu nnimiro bali mu kudda waka manya abakomyewo ewaka ye bane n'oluganda nabo bannange oba ekituufu manyi lulimi ki naye tugenderewo awo kati Naluta yakomyewo n'abaana be ewaka mukyala Sebunya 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 Palembaaya gwe bakubye emiggo muki mu nnimiro. Kakati maama agatuuka wano iye baana mmwe wano mwalese nga waggule. Ah, twalese nga twagaddewo. Oyogerayo naawe ekinsesa olinga yerabiridde ddala kitamu nga ddala. Tugenda mu maaso. Okuva safari. Kyemwagala okuŋŋamba taata mwe nga yakadda nga mumanye ennima ye alima nga tulakita muŋŋambe mbu yakomyewo dda ali waka tekisoboka naawe nkitunulira obwasamu naye maama naawe otuvumaavuma nnyo oli mukambwe buli kadde n'oyomba yomba n'oyomba ebitaliiyo maama kati kiki ennyo njigira kati kumbe taata ebyaddala wuuno gyali gyali munda. Kati omuwala agenda okujja yalina ebyana bye bibiri ng'alinako wano ekiwala ne Aladi omukulu mutabani we omukulu Aladi. Kati ekyejo kikino kimuli mu mpale omuwala taata wakomyewo dda nze nvaako omanyira ndeka emigo gyankubye dda ombuuza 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 mpanzi kyompadde kati ono nga maama okimanyi taata gyali mu nnyumba leka ate naawe tekisoboka ekyo naawe gwe nga yo kivudde ku kyokkomawo ezisa gwe mama radio situka bubi tugende mu maaso ne muvi laba no aladi yenna yenna alabika kyejo kyerereza muntu nakuboggolera ebintu ebisijja byagala ebintu byokumbogolera ebyo kakati tuvaayo eyo tuddako mu kkubo waliyo kibalu kibalu gwe kiki naawe obadde kyovuga eggaali eringa eyagala okuba mu kkubo nene olinga gwagisindika simanyi oyagala kunsuula gwe bw'oba wakugwa ng'ogwa naye ogwa nze nkola loosi ki naawe naye bannange gwe kitabani kya Kalooli simanyi gwe mutabani wa Kalooli kituufu era yenze mwennyini oligino bw'oba oyagala kumbuuza mbuuzaako ku kitundu bakubuulire nzaani gwe nno lekeraawo taata wange tomwogerako bannange ze mwatutamaatama dda gwe ne famire yo kati nawe kenyini okola mize gya kitaawo nakugaye toddangamu kwogera ku kitange gwe nja kukukuba nja kikuba kuba akatwe gwe muzeeyi akulinga effunfugu lino ery'omu kkubo yina mutunuulira amaaso amulinga ebinnya by'omu Kampala akaana kaavuma muzeeyi gwe muzeeyi ze kuba nja kuba enyindo ekulinga bino ebyuma by'oku kkubo n'omutunuulira amaaso gera gamuguddemu ng'ebyuma ebinnya bino ebiri wali ku ewandegeya Nja kujja n'ejjambiya ate nkutemeteme. Gwe nja kukutema ng'emiddo egimera mu makubo g'emu kibuga. N'omutunuulira. Ne Mukama Katonda, wulira nze nabwanvumanga ninga nze n'ebinya by'omu Kampala. Amakubo ge batakola. Era lwaki kati ye lwaki ne banna ne bantu anaagenda okuwona kalooli oyo. Nze nkakasa ggwe nja kubabeerera abazibu nga bwe bakwata ab'amabaati nze nkubuulira. Tugende mu maaso. Munnange tata Aladi kikyate tata Aladi tata Aladi Jeni tata Aladi munnange munnange tata Jeni yamuyita amannya gonna tuke ndeka tompita nga tonkwatako nti tonkwatako ndeka mamaladi mulwanyi mulwanyi nani gwobadde ki goba ekintuuseeko gwe alooza nobisa wambisaaye bankuba ekibooko nze nera kusaawa sisaayo byonna ngenda okumanya bankuba ekibooko nomuntu ankuba ekibooko simulabye Nyabo, talala ogudde eddalu. Nyabo, bannange. Gwe ginika agannyo. Ginika ebinnyo. Mutunulire bw'aginika kyokka n'aginika. Tonkonerera. Tonkonerera naawe. Kati gwe eryo ddalu lyennyini nnyini twali tumanyi abanywa enjaga mbu munnange be bagwa eddalu naawe ogigudde. Nkirabye eyo enjaga gy'obbirira eyo. Tewamanyira kunywa njaga naye oliko ogibbirira girekera abagisobola. Tata nakugamba va ku njaga. Naye gundi gwe bankunyonya kyendiko tokitegeera. Nnyabo nze abansaala maama okuva esembujulu. Nze maama. Yaaya. Kanengendere wabweru. Naki Aladi tata mwagudde eddalu. Tuvaayo tuddako ewa Kalooli eyakola edda akolerera mu maanyi ga banne. Atudde kati aba ali awo kitabani kye nga kituuka. Taata nva kutambulatambulamu nga obimanyi munange. Sikulabangako ng'owummudde ng'otuddemu. Naye ndaba lwaleero otudde ssebo. Neewuunya ng'oli muntu azunga naggwe eyo n'odda eno n'odda eri ng'onoonya mataka onoonya byakubba. Naye laba leero oli wano otudde. Leka nange essaawa mpumulemu mwana wange. Omanyi mu mbeera z'ensi eno mmwe kuba kati we tuli tuli bagagga. Era n'agamba n'omwana nga bw'abagaggawadde. Ono yaseka. Wulira. Kati kino kyo kimanyi obugagga kubeera na mmotoka. Kwegamba kyo kyasiriwala ne kiwutta kiringa lumondo ono w'amazzi abeera agize. Gwe ani yagamba emmotoka yalina okuba nga bwe bugagga? Amataka ge tulina gokka gokka genzibye gatumala okuba nga tuli bagagga. Tuli bagagga era ekimala. Era nze bampita Kalooli. Call me Kalooli. Kino ekyalo kyonna kyange era kyaffe. Leka nno naawe nno onsesa nno dadi buli lunaku. Sooka ozimpe kyova olaba nkwagala nnyo bane kati onfudde mugagga. Ate lindako. Kati waliwo eddaala ninga agenda ligula. Waliwo eddaala engenda okusimba amayembe. Nalyo ndigule nga n'amayembe. Malo lireeta tubeere bagagga nnyo. Naye kijjuka kiragamba ggwe. Nze ndowooza okitegedde. Buli kimu ky'okola nze musika. Tewali mbwate mbwate. Daddy okitegedde? Ekyo tekirina buzibu mwana wange. Gwe nakitegeera dda oli sayidi yange. Neezaala. Era nze we naaba nfudde ojja otandikira nawe olabe abo bagire amayembe Uganda yonna ogifuge. Era gwe ogenda ofuuka ne pulezidenti. Tugenda mu maaso. Tuddako eno ew'omukyala. Mukyala Ssebunya ali eno ali mu kuwa bijanjaalo. Banaye mbasabye tosikipinga kalango bw'oba ng'okalabye munaye buli lw'okalaba oba onkoledde kyamaanyi nnyo ate okumpa data munange nkyasobola okukwongera ate ebirala eh, subscribinga banange ekigambo ekyo kimmenya olikinge okomentinge ate osheyalingire munno ayagala okunyumirwa bane mwena mwena abawagira ebina Uganda mukola kyamanyi oli ku Fezo promotion eno banange chano ya tabu Fezo promotion izi ya tabu nyo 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 kwe kuli ebinyuma so kyoba okola toskipinga kalango ddala oba ng'oli wa mutima mulungi kati gwe ow'omutima omubi kaskipinge ate nkulabye nyabula kakati taata aladde ono kyejo yena atunula kyejo empale embaye empale zayulikidde mu nimiro kakati mulabe bwatunula munange taata Negwe omuntu tewalidde kyamusana. Kati emmere wagiganya ogirya mbu baakukubye emiggo. Kati nze oyagala nkole ki? Gambye nakubiddwa Nagambye nakubiddwa emiggo naye tewampulidde wabadde onsekera busekezi ng'otega binnyo. emiggo. Bankubye emiggo ne kugamba n'otega ebinnyo. Tugenda mu maaso. Essaawa ziri mmeka? Essaawa zo ziri mmeka kuba nze ndabika n'okuwunga mpunze. Kandabe. 11. Essaawa ziri 11 naye ngeno bwe kiseka. Essaawa ziri 11 ky'ogamba. No, bankubye nnyo sikyategeera kituufu ne Amazzi g'okunywa. nze mpa ku mazzi nyweko. Kandeeta ne muneeru n'agamba kale no kampitewo taata. Yitawo. Yitawo naawe oba oyitawo ah. Kati ate mpitewa nga wootudde. Na, ya, ya, ya. Kyonna kirina ekyejo. Maama yakikuza n'ekyo oba kyakula ne jjajja. Yana, ndaba nno. Bankubye emiggo. Empale zonna zaagenze ziri laba ekibajjo ky'empale ekimu kino kyatudde kati gwafuuse dda mukeeka. Gwa mukeeka. Muka ya Faizo original name. Sebunya taata babiri. Amazzi gaagano. Mpadde amazzi. Munayikwata. Mazzi. Nsijja naganywa kuba mpulira embuuko zindi mu kalevu. Akatata amazzi onsabye amazzi nkuwa amazzi ate ate ogatayedde eri. Embuuko nziwulira mu nitonkwatirira. Ndeka. Naye ndowooza. Ate nikundi gwe nagambye tonkonerera. Ono nakanya. Kwandukunene bannange. Nina kikuba nze empi. Ye maama. Omukazi afa enseko. Atunuulira ogusajja ekyekyo. Maama nnyabo. Hihihi. Kitunuulire no gwe ginika. Ginika. Ebintu nseko binakutuuka ojja kitegeera. Kwegamba biri awo binewunyisa we. Naye nze ebintu byogera ebintu sibitegeera. Gwe mwennyini kute nawe n'otunula ki ekyo kyereere. Naye ndowooza enjala ekuluma. Obanga ejja oludde oba n'okulima. Buli kimu kipya. Kati buli kimu olaba genda. Nkugaye tonkwatirira. Kati kyendabye kiri kiri tugenda kuddayo ffenna. Gundi balaata. Lindako binaaba bikutuuseeko gy'ategeera kye ggamba. Kugamba emboko nziwulira mu kalevu ne mu nnyindo oliko oginika. Ginika. Kaakati tuddako eno kitabani kya Kaloli kikino kiva manju kyonna kiri awo kyonna kisambagala busambagazi. Kati kumbe chairman ajja atuuse ewa Kaloli mu luggya. Tugenda mu maaso. Chairman kiki ng'otukedde nnyo naawe? Tetwagala abantu batukeera mujja n'agazibu gammwe mutukeerakeera wano. Gw'atali landlord, taata wo aliwa? Nze aliwo wano, tobuuza bingi. Kaloli waba taliiwo nze abeerawo, nze Kaloli. Kuba nze musika. Nze kyalo kimanye sizera kubeera kulaba katabani ke gwa kasiru ndala Kaloli. Obadde omugamba ki? Ky'oyagala omugamba nze musika, kandite n'akatebe nkuwe otuule oŋŋambe ky'oyagala okuŋŋamba. Nkugamba nze musika oliko oleekaana oleega bukooti kulinga mataawo. Ate n'entebe sigireetedde gwe nze alina ogituulako kuba nze musika. Ozze wano nkya nze akufuga. Kati ŋŋamba ky'obadde oŋŋamba kuba nze musika ekisooka naawe kuba chairman nkuggyako. Owulira omwana ky'agamba kyali mugamba chairman w'oku kitundu. Naye mwana gwe tolina mpisa yadde akunzije kuba chairman bwange oyogera biki ggwe? Chairman ndasanyusa okukulaba. Omwana wazaala kiwuulengere kirinaamu yadde n'empisa yadde. Wazaala kiki kino? Naye maama. Munaye chairman, munaye tusanyuse okulaba ebyana bino, naye tuzaalawo ebityo munange, tuzaala munange. Omwana mwamukuza nga alina kiwulenge wekyo tekirinaamu yadde n'empisa ekyana kugamba mu mwazaala buzazi ne musuulaawo. Munnange endabwe ziti bwe zitukola, naye ng'ogamba otya munaye mukyeyamaani? Nkalooli mwali muno kuba yasinze okundeeta. Awumuddemu. Sente zayala mbadde sisuubira namusisinkana saa zino awummula namu. Kwegamba alozeeroza abantu abakubye amayembe awummudde. Kakitabani kya Kaloli kirala ne kijja. Eh. Omwana alina empisa omulabye. Uno afukamira n'abuuza ku bantu. Naye bw'otula kino ekiringa ekyangwe. Tekisobola nagambye nze chairman nze musika waganye okumbuuza. Kati wala nkukolere ki? Wulira temuntama. Nimba ne mwana gwe biki by'ogamba abantu abakulu ebyo? Munnaye tusonyiwe. Twazaala ebyangwe byebyo. Olukikumako omuliro nga kyaka. Ensonga ezindeese. Ensonga ezindeese si ekyo kyanakyo. Njagala chairman gwoba ompitira manyani Kalooli gwoba ompitira. Bano bazaala abaana. Bana be bazaala tebalina makulu yadde. Mwana ngamba saya kunzija kuba chairman. Tanzije kuba chairman bwange. Yes, sebo. Sebo owummudde. Munange nsanyuse okukulaba. Nange nsanyuse naye baaba. Owummudde. Wakooye nnyo taata. Kwegamba okoye obugaga buyingidde bungi. Ennaku zino nkoowa nnyo. Omanyi kati amayembe ng'egi ganzitowerera ennyo. Gankoledde ebintu bingi kati n'olwekyo mbadde nnina owummula. Nnina owummula. Era toba kubeera chairman mbadde sivaayo. Manyi nabagamba omuntu bw'ajja sibagamba naye ng'era dde ogamba otya. Munnange gyendi. Ogamba otya eno? Ensonga ezindeese olunaku lwa leero. Nnina ebintu bingi bye mpulira ku kyalo. Njagala kumanya amatako bba mabbe. Noweewaana eno nga bw'ogagawadde. Chairman, nkugaba baako wookoma. Gwe naawe nakusonyiwa. Ettaka erimu si gwalinako emikono. Wampangisa, bampangisa, bampangisizaawa. Gwe emikono wateekangako ng'omanyi bampangisa. Aye mwami Kalooli n'ekyendabye ewaka wano. Kirabika ekyalo kino wakyezza dda. Tugenda mu maaso. Kalooli n'ako Kalooli. Kalooli chairman gwe. Tonnaba kuntegeera nti Kalooli y'ani. Era gwe bulijjo mbadde nkusonyiye busonyiwa nsonga oli chairman. Naawe ke najja ngenda kukutwaliramu n'akataka nkatwale. Ekyo n'olimba. Gwe tonsobola Kalooli nze kuntwala nze nkubuulira. Omukyala n'agamba, naye gwe nno oli mukazi bukazi wandibadde otomanyiira. Tomanyiira. Naye taata kijja osuse wewandikomye. Amazima gali nti osuse wewandikomye kuba omusajja oyo. Lunaku gwe toziraba. Tugenda mu maaso. Kalooli yabigobamu omukazi. Saagala oyogere nga njogera. Gwe ebyokubba abantu ebikubira nga nze chairman nga nkyali chairman tebijja kubeerawo. Era ŋŋenze. Genda omutunuulira obupale bwonna bumulingawo bwatema kuni. Unoona yeye macho yake yanafanana mamyamyamya. Tokomawo wapa. Luswahili. Naye no munnange taata awo nno okoze bubi. Na kino kyalaba mbu taata ku luno ali mu nsobi. Munnange oli gw'oliko munnaye muntu munnange w'amateeka asobola okukujjira. Oyo tansobola nze jjembe lye nnyina liri lya Fulamiini. Tugenda mu maaso. Katuddako eno eri ntege eya complainiza omubba ettaka. Enkola y'abaana b'ennaku zino ndowooza mugirabye. Baana bange njagala ne gye munaafumbirwa mubeere bantu balungi. Munnange taata engeri gye yasigalawo nga ye taata ye maama alina okukola omulimu maama gwe yandikoze ne ssenga abuulirire ate abaana okubeera n'empisa kuba yasanze ekyana kya Kaloli kye kyamukoze kyali kyabadde kikambwe kyamugambye omutemako amaaso agamulinga ebinnya by'omu nguudo z'omu Kampala. Kati munnange bano ne bamugamba singa nze kibadde kisoboka nze nandibadde nkugira ne nkikuba. Kati munnange n'abagamba omuntu bw'akukola ekibi munnange gwe tokolanga ki? Tomukolanga kibi. Njagala mubeere baana beegendereza ku kyalo kino. Njagala muleme kunswaza. Nga nnyammwe, nnyammwe ebbanga linawangaala naye saamufuna muzibu baana bange. Kino kikulu nnyo eri mmwe abalaba. Ee, bw'oba olina omwana mutuuze omubuulirire amanye ensi, kuba ensi gye tulimu eno bannaaye enzibu nnyo ebyawana by'ennaku zino ebiwala. Ajja mu bufumbo ng'alina by'abala, ajja mu bufumbo ne yeefuula nti ate ye waakabi, omusajja n'osirika ne weefuula kataala, kumbe otegeera by'okola. So mubuulirire abaana bammwe ab'obuwala bagende okujja ewaffe wajja ewa gundi ewaani ewaani waviije ulala nga enkya sigenda mulekawo tugenda mu maaso kakati chairman ali wano bimususeeko complain zifuuse complain kati kubanga atudde wano kitabani kye kiyitawo kati muzeeyi mukubako kyayogera kati kino kyaza bakiyita gundi gwe nakuyiseeko tata mpulidde ompita gwe mwenyini obala kaki gwe gundi bulijjo nkuyita emirundi n'emirundi nga toyita leero lwolabye okujja gwe gundi wefudde embega siri munange ekyo kyo tekiribaawo nina kuba ate gyempita byebasinga obimpita baŋamba oli mbega oli mbega nensekamu awo gwobeera embega wawa ggwe nga n'okubega obubezi kamujje byakulema naye nze mundaba wano nsirise naye amazima gali nti siri fayini yadde n'akamu nyina ebirowoozo bingi abantu kye bali mu kwegira abantu basobeddwa bafa bagira bafa bitategerekeka amataka gaabwe ntufu goge mazima mpula binumiza omutwe abantu bange benfuga banaye bakyeyamaani mwenna mufengayo ku bantu bamwe bemufuga bannange eh, nga kyeyamaani ono eh, negwa baba balonda ggwe kati munaye wotabafaako n'obalekerera kiba kibi nnyo tugenda mu maaso kakati tukomawo eno kakati sebunya ono ava mu bugoma eno mukwano kirikayo otofa mbadde ndi awo nga ndunde nga nga sikulaba onkubye obugoma ngenze owulira nga bwetuba nze nenya ku bugoma nzino lwakuba lwakuba leero ndi mugonvu bankubye emiggo Nakyanditabuse mbadde ngenda kukuba obugoba mbukube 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 ntuke n'obuyuza Nze tata Jenny ndiwo ate nze ndiwo mukwano wagenda. Nze okuva lwewagenda nze munnange eŋŋoma nali nazitereka eŋŋoma nali nazitereka njagala kibiri kya buli lunaku kubanga amazima okakasa Gambye. Nkugambye nze njagala buli lunaku obugoma nkubenga nga bw'oyimba ndayira mukwano Nga lino lyonna. Lino ebbanga lye mbadde siriiwo Olinda ntereremu. Njagala nterere mutandike olyesasuza Ndi wagwama. Mukwano gwamanyi nze ndi obugoma nabukwata nemutereka ogenda kukubanga namunjoloba namunjoloba bakusimba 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 tugende nyongeremu kamu tugende nyongere nkubemu obugoma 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 kakati tuvaayo eyo Tuli bagagga. Kati nga njagala mbawo ettaka lyammwe. Era bwe mwatandika otukozesa nga bwakola ki? Nga bw'ayagala. Kikuba tuli baki? Kaakati eno ono ng'agamba bano kubagabira ettaka kati ebyobugagga kiri mu nkoona kiri mu nkoona namukalivu aba yagaana ebyobugagga yamugamba ebyobugagga byo sibyagala ebyobukuusa namuga sirika kyera kigambe tata wakyo mbu yakitama oli omulogo gwe kyova wayokana ne mu banno mwena mwena mwantama mwena mwena muli balogo naye ekyo kitaba nikyo ekiringa ekyangwe gwe toteeka mu bigambo byo nja kubalula gwe nkuza ewammwe e Burundi nja kuzza ewammwe Burundi oba bakwenda na bwenzi gwe tolina mwa kika kyaffe gwe kyova wayokana namuffe nja kukuba nja kukikuba nja kikuba tteke simanyi kigudde eddalu tugenda mu maaso Tugenda mu maaso n'eno. Ehe, bagiyise batya? Kalooli omulogo. Aya, mujja kutya. Anti tukalabidde wano ku Fezo Promotions. Tosikipinga kalango. Bw'osikipinga kalango munange oba onkoze bubi nnyo. Ani VJ FM yazzeemu awo muzeeyi wakazi oba abuliddewa? Ayaya, muzeeyi wakazi olimba, ojja kudda gy'obulidde wenna ojja kudda. Kaakati muzeeyi wakazi nga tumuvuddeko, maama mukyala Sebunya wuuno ne Sebunya bakomyewo eno. Kati ono aleese amubuuze embooko zirudda wano, ani akubye wano? Kati olw'okuwakana ennyo yalina okuggyayokko alabe. Maama emmoko zankubidde awo, sandigenzi bwobukya enzizi zino zizino wano. Emboko nga siziraba, nga siraba bankuba. Tata Jeeni, nkumanyi olabika walwaddemu omusujja gw'egundi. Gw'olabye ki ekinkubye? Tewali kinkubye. Gw'olabika olinamu ebintu ebikusumbuwa. Olinamu ebikusumbuwa, jasi jangu ogire. Naye oliko ompalabanya, oliko ompalabanya, ompalabanya ewa bankubiddeyo, tewali ntutte eyo. Nze bunyala bano bwatunula. Naye walindise n'otantwala eyo. Munnange atayikuba asaawa abigwiriza. Naye era onkaka, oli mukunkaka. Munaye jangu naawe olime. Ate mwattu tayokya. Kyokka n'oli mulamu nno, naye era olimba. Mulabe. Oli tewali nkase ku ssaawa. Munakutte gundi eyo bankubye emiggo tonkaka ku ssaawa. Lwaki tondeka n'omugo guguno ssaawa taata munnange. Gwasinga nafuna omusajja owakabi ate kuno ngenda kuzaalira abaana basatu omulundi gumu. Eka ebintu by'okumagamaga. Tujja ng'osaawe. Tugenda mu maaso. Ono asaawa Sebunya asaawa empale zayulise dda asaawa omukyala agenze eri agenze mu kasiko agenze kugiragirako ali mu kusaawa asaawa alowagwe nyabo tata omadde ki obadde kyata Jeni kikyate tata Jeni kikyate webase maama mbadde nkutemye ekitumbwe obadde ontemye otya naawe nze ava eri eri gye nva mu nsiko okugira mbadde nkutemye ne bannayo kirabika oba ogudde eddala oba kiki simanyi na butoka tolina buzibu ndeka okimba nedda manvaako mbadde nkutemye ge mazima nyabo nze omusajja wange agudde eddalu maama nefudde ngenda kudda nti ewaffe maama mbagamba bekyaka abaapuyo ngenda bagamba nti tuvaayo eyo tuddako eno eno bali mu kulima balima balima bali mu kulima kakati munnange nga omanyi ya firimu tebirwa eyo nga tuvaayo nga tusanga abaana bali mu kulima abaana bali siryazi taata yaŋŋambye nyina kabeera muntu omulungi esibeera muntu mulungi ngenda kubeera nga abantu tebanjagala ate yaŋŋambye nina okwemanyiza emirimu nfumbirwe nga mmanyi emirimu munnange Kaakati nga batandika kugeya Kalooli embeera ze ze yeeyisaamu mbeera mbi aliko mbe taata yawulira taata yajja ng'awulira bano bye boogera owaaye towulira taata ng'azze baana mmwe nabagambye nti mugira mulima naye ebintu biri mukoga sibyagala kasuke ngendeko mu nnimiro sokendayo ba Kaloli yaggyemu ebintu bye kubanga namugamba ebintu byabwe babiggyemu kubanza ebintu ebyo sijja bisobola. Kale dadi tewali buzibu genda nkanzije nange tugira tulima. Wabula kati olabika onafuye. Naye kisajja ggwe Tunekyo. Tokyalina byokola, kale obunafu bungi. Olabika naye gyobadde obadde wafunayo omukazi nakutulakutula wena n'ogwamu, tokyalina namaanyi kati galima. Kale fe watwerabira nyini ne kumakya weekwasiza mbu wabadde wakooye, mbu ate manya biki biki, so wabadde oliko nimba mbu manya bankubye bankubye embooko bankubye bakubye oba kutemya ontemyewa. Nina eddalo lyogudde kirabika agundi. Kati ngenda byesayira mbwa ggwe, ngenda kubi olimba. Kumbe byaddala byaddala wawe byaddala maama nyabo nazo banange wowe naye musiru ggwe tala Jeni wabaaki maama naye banange omukazi agenda fiira eyo nowulira obusungu ogusajja guno nobusaale gukutama genda. Omukazi ono alabika musiru, ebintu byenda bayita biraba bagenda emisota giriwa wano gyoyogera emisota nyonyonyo olada kumugamba ekigambo kyewandigaye musajja nyabula oba nkimugambe n'omutunuulira enyindo emulinga omwala enyindo njabyerimira njabyerimira era mbisaawe mala obisaawa genda wenalina otunanga enguudo zekamwokya nja kubyesayira nja kubyesayira ndaba naasaawa tunulira asaawa ate atema muddo ate omuggo gwasaisade omuggo ate akulesa eno asaawa enabigubikiriza akabina kali eno bbali aliko akalesa emabega ate kandibadde kasooka ne mu maaso nga asaawa olw'ensonga twategededde kiri wano kumbe kumbe ama ez ezo nina ulira embooko ulira embooko maama nyabo bannange nyabo nze ulira maama nyabo ulira akabina kagenze akabina tekakyaliwo ayingidde afuuse musota kumbe embooko yiiyo ati yabadde awakana yabadde awakana tudde eno ntege ntege kasooli akuze musajja alemezaamu kasooli we alemezaamu kasooli twamuleka nga namugambye agenda bine tukinja bitemaatema oba abikuula oba tabikuula yamanyi nze seetagamu kintu kyonna ekimu nze njagala ttaka lyange nze byonna byonna alina obijjamu munange tugenda mu maaso ajja yeetegereza abayo bwayomba mbu ate munange ettaka ettaka lyange sijja kukkiriza mukama katonda walinyambye ettaka lyange ndyagala naawe ettaka lyange nafuna ly'abaana bange nzadde abaana kalooli banaye alemedde mu ttaka lyange namupangisa mukama katonda naye lwaki onvuddemu nawe mukama katonda wagamba mbu ate fe abaana bo munange ojja tujjukiranga naye kati zo neerabidde maama maama akadiba k'amazzi awabadde ebijanja bifuuse ennyanja ebadde kiba bifuuse ennyanja wabeera gwe okola ki oliba ddalu oba kukola ki giba misinde nange siyimirirawo awo oba olina bitema butemi olina kutema butemi tudde eno tudde eno ewa naki jjukira waliyo abakubiddwa emiggo abakubiddwa emiggo bali bagenze mu nnimiro bali munange bali mu kufumba ekijanjaalo kyekyo ebibisi naye banange abali e Dubai mwakoma ddi okulya ku kijanjaalo ekibisi banange abaliko bakoma ddi atikombe sebunya uno uno paka mu nyumba munda kati n'omwani ali mu kiyungu teyamulaba tuba tuli awo ne maama wuuno azze ne gomesi azirabira ozisiba wuuno maama nyabo n'ebbere teyaleeze libula kuyitamu natera kubuukako wuuyo oba zingoba tata Jeni tata Jeni mbwa ggwe tata Jeni mbwa ggwe oliwa aha aha olaba kyeragambye oli musajja ki oli musajja nyanyanyanya oli musajja ki ggwe nkifo abakazi n'okitunuulira naawe kwata egomesi zange ompe empale zo gasiya Simanyi emboko zijja. Nakugambye, nakugambye mukazi gwe. Nomulaba ng'alina atwakala amaaso ng'enkoko eri mu kunjira. Ekigambo kibadde kinene ekyo sijja kyogera. Wenawana wagamba mu bulungi ne mu bubi nibeera naawe. Naye nga saategeeza mu mbooko. Saategeeza mu bulungi ne bubi nga batukuba mbooko. Ebyo si byategeeza. Bano babadde ki? Bano bategeeza ki? Eh, mu bulungi ne mu bubi nga temuli mbooko. Gwe leeta onkwatirira. Kakati Naaki ne Aladi baabano kyekituuse wano. Yayamwe gwe Aladi obwo obugere obukulinga entangawuuzi obwo konookwata n'ozungira mu nimiro ojja kulaba waliyo ki taata kenimiro kuba kibooko kino kyaseka. Aladi yaseka n'amanya nti kati taata alabika alaluse eryo ddalu taata taata alaluse buuza maama wo embanda aluse. Bano baaseka. Jangu nkubuulire. Kale okimanyi taata ne maama kyakabadde mu laavu. Babadde mu laavu ne beekwasa nti embuuko kyakalaavu enyumye. Firingi zibadde nnyingi. Ekituufu munviire. Munviire. Maama yeerabidde omwana. Maama yeerabidde omwana. Laba Aladi. Kyekituuse ku maama. Namulingizaako bano lino ddalu lyennyini. Lino ddalu lyennyini. Vaayo maama. Ziizo emboko. Ziizo. Ziizo. Bano balaluse. Enkula laavu yabadde nnyingi. Aladi ng'agamba munne. Laavu yabasuseeko. Feeling zibadde nnyingi. Mu kunyuma ne bawoza embooko. Kakyabika emboko zikuba batya? Tulina okugendayo. Tugendeyo. Aladi ng'agamba munne tugendeyo mu nnimiro. Tulina okwetegereza tulabe ddala kituufu. Embooko zikuba. Tugenda mu maaso maama. Kaakati tukomawo eno mu nnimiro. Ono bamuyita batya? Ye Shifa Katuhairwe Shifa wamu ne Linda. Kakati bana bange mujja tugende, mujja tugende maama. Tata tata nawe kiki naawe nontemesa enkumbi. Nja tugende mwana wange. Ng'osinga okunyirira jja tugende. Jja tugende bambi tolemera wano. Tata naawe kiki ate buzibu ki? Buzibu ki? Ngenda babuulira. Ngenda babuulira bano ekintuuseeko. Nsanze mu nnimiro, ennimiro ennyanja. Ennimiro ennyanja. Ndabayo taata wuno agenda. Ate ono alagawa ate labayo azunga agwa mu binnya. Tuvaayo, vaayo naawe. Va mu kinnya naawe obadde kinnyanja tugoba. Badduka babano bagenda misinde. Oli yali eri ng'ali eno agamba ye bano babadde ki? Chairman. Chairman ali wano abirowooza. Naye mbutuufu ki ekigenda mu maaso? Kakati amazima gali nti ekitundu kino kalooli. Chairman n'abaako amagezi gaafuna awo. Apulaninze ki? Kikyapulaninga munnange ng'akwata ekkubo. Tunuulira movie. Aha. Ng'akwata obukooti bwe buno obwedda buno. Yalina kiwala ki wano n'ekitabani kye. Guno guliwo oguyaye gweyita mbega wa wano. Kasuke ngendeko ewa Ntege ate nsooke ndabe ekiriyo ngenda kuba nkomawo. Bagende alime emmanga kankomewo. Kati kumbe kyojo kino kikomawo. Taata leero kikyabadde kyate. Tugenda mu maaso. Kaakati nga tuvaayo ewaka, mwana muwala kaakano kaakano akasheeshe kyemani akalaba atunula bannange. Munange oddako oludda wa? Mbadde ngenda kulaba Aneti oba gy'ali. Odda waka? Ekitegeeza ogenda wange? Kale tewali buzibu. Mumpeere jaketi eno. Kumbe afuna olwo waatandikira, omanyi bw'ogikwatako mba nfuna omukisa ogw'amaanyi. Munnange tuvaayo eyo tuddako eno, baliba bano Misinde, misinde. Taata kiki? Oluddusa totugamba. Tubuulire kyakituddusa. Olutemya enkumbi taata. Mutufu tunabitegeera. Ekituufu ki ekiriwa? Muggulewo oluggi. Ggulawo oluggi naawe. Yingira. Enkumbi yingira nayo. Ggalawo. Mugalewo. Bane nga temugaddeewo. Baana bange. Baana bange. So mukakane. Kakana. Kakana naawe mukakane. Ah. Banaye mukakane. Kyene ntala naawe. Otuddusizza. Banaye muve mu ebyo ebyekiralu. Bannange kyatabuse dda. Banaye bibi nnyo ku kyalo. Kaloli agenda tumalawo. Kaloli ku luno atumazeewo. Taata ne naawe. Ah. Oba naawe obadde kitaata. Kati Kaloli yabadde atuddusa bw'ati ataliiwo. Aba ali awo n'awulira ayita. Chairman, koze n'ennyanja. Taata togenda lindako. Laba no ntege bw'atunula. Laba. Alinga katyuni kati wenjogerera ssaawa zino. Chairman, bino tosobola bitegeera. Chairman, bino byasuseeko dda. Togenda bitegeera. Angisa akabeeko kagundi. Omusajja oyo. Ennimiro yonna atusenga mu yasimba ebijanjaalo. Ne kasooli wonna ng'efuuse ennyanja. Ennimiro. Atereka naawe. Ennimiro efuuka etya ennyanja naawe ejjawo eddalu. Simanyi kati ntege eddalu litasokola ndiraba. Mu bantu b'enfuga naawe oli mulalu bulijjo. Daba naye siri mulalu. Ebintu byenjogera bye bituufu. Daba no kiwala kyerinda. Ano bannange. Bannange ate kati kikyate. Bannange tugendeyo okolabe. Chairman. Gwe wakola endagaano. Endagaano ezo nga tupangisa abantu abo. Ne ŋŋamba oba wabaguza nga nze simanyi. Oba wabaguza tugambe. Chairman siddayo eyo. Tugende ondaga amazzi g'oyogeddeko. Kati chairman naye ayagala genda alaba amazzi. Akakase amazzi ge bamugambye agali mu ki? Agali mu ki abange? Abali mu kulaba agali mu ki? Naye nga bambi likinga, commentinga, subscribinga era toskipinga kalango. Akalango bw'oba okalabye oba onkoledde kyamaanyi nnyo munnange okufuna data mukwano. Toskipinga kalango, kalaba okamaleyo oba bulango buli bumeka gwe bumaleeyo oba obumazeeyo oba onkoledde kyamaanyi nnyo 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 nnyo. Wamu aba Smart Construction bagamba nti bakuzimbira ebizimbe byonna bye weetaaga. Oyagala plaster, oyagala kukubira ki, oyagala kusibya tayiro, oyagala byamazzi, oyagala zi waterfall, oyagala ki, kyonna kyonna kikola mu design, plaster, okuzimba byonna babikola. Just banoonyeeko ku 07 0 4 46 26 24. Ate tuvaayo bana bawala bagambye nti maama baadde mu love era ono n'amugamba laba love bagizanyidde wano, love bagizanyidde wano. Kati baavudde wano, kati Aladi n'agamba olaba obaatandikidde wano ne bajja paka wano. Bwe bamaze okutuuka wano love neekwata nnyo akati ne bawunga ne beebaka wano. Kati omuwala ng'ajja yeegezeemu kalabe alage Aladi nga bwe baabadde. Tugenda mu maaso. Kati ndowooza olaba tata yabadde ayimiridde wali. Kyekyo kyekyo wamma kituufu gwe ate otegeera nnyo. Kumbe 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 bya ddala, kumbe bya ddala. Ate gwe obadde ki naawe? Kumbe oli emboko zimutta bya ddala, tebyabadde byakulimba, zabadde emboko za ddala. Kali gwe nolabika ogudde eddalu, kanaawe nkulabya eddalu kirabikalize. Kumbe teyabadde eddalu. Ezo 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 mboko ali nabo tebazifuna, baazifuna. Kali nabo bategedde nti emboko zabaddeyo ebya ddala. Tugenda mu maaso. Bagiyise Kalooli omulogo. Kalooli yatabuka ku kyalo n'asalawo atwala ettaka lyonna. Era ne Ssebunya sano wenjogerera alinga kibumbe kyo ekibumbe, alinga kibumbe ky'omu tawuni. Ku State Square wali ebibumbe bino. Nakugambye embooko. Tubeera nno tulina kye twakyo. Tetulina kye twakola. Omusajja tumupangisa. Atugamba kumupangisa ntugaana. Bwe tugaana, ne tumugamba munange gye twaliyo tetusobola kupangisaawo ttaka. Nzija musanga wano. Tugenda mu maaso. Nsaba onguze. Yasooka kuŋŋamba kumuguza ettaka eryo. Oluvannyuma nga ŋŋamba, nga mugasobola kutunda nga tata Jeni takoze eki? Taliiwo. Kyava agamba nti kati ate tolinguza. Mpangisa. Nga mugamba, sisobola kukola ki. Tugenda mu maaso. Kati Oli Ye muntu. Kati Kalooli oluvannyuma okubanga byonna byonna bibaddewo, ndowooza bwe yebaagaana opangisa bamugambye tata Jeni taliiwo oba tata Alani taliiwo. Kati ye kye yakola n'asalawo amujja ali muwa lwa mpaka. Kati ono bambi yakomyewo nga tamanyi kumba agudde mu mbi za Kalooli. Kati Kalooli kyeki? Pulira bamwogerako nnyo buli wamu. Munaye tata Jeni, nange ebya Kalooli nze bikwase Katonda kuba nange sibimanyi. Nze ebyange osaaga. Okujjako nga sinza Ssebunya. Nga nze sinza Ssebunya nze. Nga nze Ssebunya nze. Omwana w'enkebuka eyava e Kanungu. Sia mulumbi mwambi tewandigenze nze ngenzeeyo. Ono omusajja kati afudde. Olumba Kalooli. Bannange nze muvuddeko. Tuvaayo eyo tudde eno. Kakati bino bijanjaalo. Chairman atuuka. Genda wawali wali wali woba ogenda wali awo awo. Alagiriza tayagala gendayo kuba ekyamutuseko yakirabye awo. Bana bino bijanjalo naawe taata gundi bino bijanjalo. Kyeka mwagudde eddalu, mwagudde eddalu mwenze mbabuulye eddalu libatta. Eddalu liba kati amazzi wano gali ludda wa wano. Amazzi galiwa? Aa, ntega amazzi galiwa mbuulira. Amazzi gogalaba chairman nabadde wano nze mwennyini ne ndaba amazzi nga gajjudde wano wonna era ne nziruka emisinde ne ntomera n'ekitooke kati gwoliko ngamba tewali mazzi. Aa, kati ogamba nze atalaba nze agudde eddalu. Kumbe kumbe chairman emabega we tamanyi kiriyo maama nyabo. Kumbe ntege alabye chairman aliko ayeyogeza. Kumbe ntege maama nyabo ono bwadde mabega ku malivansi talabuddeko chairman. Chairman ali awo, chairman ali mukunya ayita ntege. Kumbe ntege gwayita tunulira muvi bagise Kalooli omulogo. Chairman obadde ki? Baba nno ntege ndikuku maama nange kinkanze. Munziza omutima. Kati ejjembe lya ntega. Kalooli. Watupangisa. Owange gwe ntege. Weeyita ki? Watupangisa. Lino ettaka lyange. Nze tewampangisako naligula kasiya. Muliveemu ne chairman wo. Maama ntege nze nfudde. Abaana bange mbaleseewa maama. Chairman adda engulu. Ki ekibadde wano? Ndaba ntege awunze. Ntege chairman. Mbadde ki? Mbadde ki? Ndaba ntege. Chairman, chairman. Ntege, ntege. Ndeka, nvaako. Ndeka chairman. Kyaka kiyingidde mu gwe nvaako. Nedda. Gyali misinde. Nduke. Kaakati. Ssebunya wuuno. Ajja tajja ku ettaka. Eryange nga sinze Ssebunya baaba. Sobola kubikkirizayo ebyo. Nze bamala ganziba bw'otyo. Ani gw'amanyiira? Siya, kujjako nga sinze Ssebunya. Kati tuvaayo eyo tuddako eno. Kati eno ono na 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 ali eno akaayana ne babba abantu ne babba ettaka. Buli kimu buli kimu bakibyebbye. Balowooza bye baamala. Sijja bikkiriza ebyo, sobola kubikkirizaayo. Kali maama ajja. Ate kiki ate munnange? Buzibu ki? Kano oyogere ekigambo kijje. Oba tayogera abirekeyo naye we tayagala kuntema atalika yeesiriwaza. Ye danvuma nti ninga ekyangu atalika tamanyi nze musika. Nze musika nabwakola atya ebintu byekwesiriwaza. Kiki ate munnange? Kigambo kiganye. Kati kumbe Ssebunya Kalooli Kalooli aliwa? Oliwa gwe mbwa gwe. Gwe nalo tulekanira. Yoliko tule gwe tozungirako olinga mizozo no wabate yakwata yakwata abatanaaba. Gwe oli mukyala wa Kalooli. Kitegeeza namwe namwe muli ku bunkenke. Munnange bizibuzibu. Namwe munoonya Kalooli. Tuvaayo eyo tuddako eno. Chairman chairman n'entege. Nakugambye chairman ng'ompakanya. Obwedda olowooza ndi mu byakusaaga. Kati obirabye. Sikikkiriza. Kati nange mwendi. Nange ngenda kufa. Nvaako. Nze munaye ndeka. Sidda wa Kalooli baaba. Nze awo oba chairman. Kubanga bwera nze ngeze kangende nchairman ng'abalala. Sijja kubeera eyo. Nze ajja kubijjamu. Nze tesizoana kubikkiriza ebyo. Ng'atwala ttaka lyani? Nzadde ebyana byange ebiwala birina okubaako we bisigala. Sijja na kubikkiriza ebyo. Tugenda mu maaso. Muzeyi FM atuuse obwedda yandekedde kintu kakati ntegaasa ya kalooli kalooli ogenda kukwata ogyemu ebintu byo so wakuta ettaka n'oteekamu amazzi g'ennyanja watwanguza ettaka ggwe naliguzawa naliguzawa kisajja gwe obubbi obukuli naliguzawa ndeka gasiya tewanguza ettaka kalooli kakati esawa nkuba embuukuuli saaya kumanyiira yimirirawo yimirira magwe kyanze ekinzibira ettaka maama nze tuvaayo muŋambye mukwate ebyekirogo temuzijja bikiriza ono abadde kyenjala bemuluma mumuwe emmere obulogo obulogo bwammwe mukwate mugende mubujje mu nimiro zange enimiro ne bankuba embooko abantu embooko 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 kati kakati twetuli awo kalooli ayingira oleeta taatawo ono kumbe ye kalooli jangu ssebo kwata ogenda oggyemu ebintu byo mu nnimiro yange nsala kumanyiira emboko zinkuba zitya ne nziwulira mu kalevu ne mu nnyindo endala nkyaziwulira mu maaso taata nzija leka nkikutemere ekyangwe ekyangwe kyagoba omuntu ssebo yimirirawo ovuma oh, yimirira ovuma otya taata wange gwe gasiya tugenda mu maaso ani agwasiriwalirako omusajja talina kyakukoze omusajja oyo gwe mwenyini wakoze eki naye kiki kyewakoze mubutufu musajja gwe taata obadde ki wenna oli awo balinga bakuta amatayi buzibu ki oba kiki buzibu ki tubuulire oyo wakumirawo kubajjukira nze musika ngera kikutemera gutefaayo aa mutimutawaana kanzije kanzije kanyingire bankubye kale ng'atuuka eno bankubye kale ani gwe bakuba bankwata amatayi jajjange misambwa gyebugunja misambwa gyeggulu ekamwokya mwena mwena abo mu tawuni abo ku city square mwena mufeeyo mwena mwena bebattirawo ne mukwata ne mufa ne mujjeka yesawa muzuukuke kati tuli eno tuddako eno manya wabweru kino ekimu kiri eno nabagamba nabagamba tata oyo mulogo taata wo naawe oli taata wo neryakumwogerera bwotyo mbajajjange muntaase mujje bakama bange munyambe bona bona abemuziizi mwena muveeyo abawano ng'ogenda emasaka emubende mwena mwena muveeyo mwena ensumbi gyenkute yemimwe emunaana ebiri mwena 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 muveeyo mwena mwena musenguke muzukuke muzukuke mujje muntaase bano bona bano bona bona bankutte aha jajja wankuba jajja wankuba atuuse jajja jajja akola chairman yatya nakiro ekiwala kyatya obudde butabuse jajja ali eri amusaba jajja atuuse anoonya akuye omuntu kyangwe mama ndeka nziruke nze Hey. Nanana yalaba n'agamba kati kiri wano omuntu omugezi ntegedde ekiriwo kati kyekyaddako tunuulira ono wuuno akyasaba bajajange bajaja eh, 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 eh. Ne kapa yatya ne kapa yeekanga muyingire chairman yadduka emisi laba ekiri wano enkuba enkuba eh, maama nesekako yatyamu naye gaba nekyo ekituuseewo jajja wankuba atuuse gwe basabye atuuse taata ki ekiri wano bannange ono ajja kwetegereza maama eh, byaddala nziza munda nziza munda sebunya sebunya yatinkudde olutalo ate bane nakoze ensobi okugendayo laba nno maama maama mukyala sebunya laba nno aladi laba bwakanula amaaso ki ekituuse mu ggwanga vayo vayo maama laba maama laba maama maama munviire mufayo fayo omwana amwerabidde maama yerabidde omwana emabega ebyembi maama ebyembi bisekerwa maama yerabidde omwana emabega amulese enkuba emukube oba bamutte nsamba gimukube sewuno kaloli akyasaba akyasaba bajajange abekamwokya abakamwokya mbamanyi mwokya muveeyo abe kampala mwe muwala buwazi muveeyo mugemba walewale mugemba walewale bweza kati ono nananana kakati yamanya ekiriwo Yamanya ekiriwo. Kati taata ono yali mu kukola bino byonna. Kati kaneefuule mbu ndi mu byange. Kaloli amaze okukola emirimu gye afuluma. Tugenda maaso neno bagiyise batya? Kaloli omulugo. Kaloli omulogo. Maama Kibirige Mustafa yakuzanyidde nga Kaloli omulogo. Maama omujjukira mu firimu ya Kaligi akujidde mweno guno omugo gwa sineema okuva mu 12 sita Universal Piiki. Kakati naana kuno ajja mu bintu bya kitaawe ajjamu omuti obakwata gwe bayita kamwokya oba bano be bajjajja be kamwokya n'akwala ajja mu bajjajja be Kampala abawala n'ajjamu nabo abajjeemu. Kikyakoze ebyekika omwana akutte mu byekika ono wuno afuluma afuluma nabyo. Munange tugenda mu maaso neeno kaloli omulogo tosikipinga kalango nkusaba okalabe munange oba tokalabye oba onkoze bubi nnyo oba tompadde data tobeera wattima mukwano munange laba akalango ate subscribinga likinga okomentinge osheyalinge ogambe bano banaye kyatabuse dda wano ku fezo anti kale kakati nanna wuuno asanga kyana kiwala oba neetikula oba seetikula ng'ateeka wansi ebintu kakati nna nze mbuusa biki byoyogera nze byesitegeera nze byoyogera sibitegeera jali ewuwe gwegendayo wakyamaani olabe oba gyali naye maama ebigambo omala mwaka mulamba okukyogera ebintu bizibu asinnyinza bikukunyonyola kale gendayo bannange tasobola kwogera ekigambo akyogerera akamulamba mwekali boyi mwekali oba kantu kawaani akaagala komentinga wansi awo komentinga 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 naye okakuwa gwe omala manya kakasa nti omaze okulayikinga osheyalinze oba okafunye. Tugenda mu maaso. Ebigambo biva mu mpale na mu nkoona. Kiki naawe? Yingira, yingira. Genda yingira. Obudde tobulaawo. Kiganye. Kiganiddeyo. Naawe yogera mpulire naawe. Taata abikola ebyo. Katukoze tutya okulaba nga ddala. Ninyweze. Bulungi nnyo. Kigambo kirimirayo. Kigambo kirimirayo. Kiyamani alinda ekigambo ne kigaana ebimutama. Alaba embeera etabuse. Abaana bayite. Kakyamani gw'olina okwanguyizaako n'embeera kuba embeera etabuse gw'olina okwanguyizaako ono byayogera ababule kikyagamba. Tugenda maaso. Munjogeza ebigambo ebitavaayo. Ekiwala kikutte omuwala, ekikutte omulenzi. Tekyane naawe jangu naawe jangwa. Nvaayo naawe tulagwa obudde obuli ebweru. Mujje mbawe eddaba bawe eddagala nammwe erigenda obayamba. Bannange munsikasika mumpala awalwa. Mulimu okumpala awala kuba kalooli ajja kunjira. Kwakukwata mulabo omuto oguli ng'eŋŋoma. Eŋŋoma. Eŋŋoma eŋŋoma z'omu lubiri. Kwata. Kwata bakuwe eddagala. Omuntu abayamba ate muliko muginika mannyo. Tugenda mu maaso. Ng'abayisaako ashwashwashwa wakati no wakati bano bajjajja ki baabayisaako bano wacacwaca ng'abayisaako chairman awo yawungawo. Ah, nono omwana oba biki byaliko. Nkuyambe. Nkuyambe mukyate kakati kakati njagala tugende sebunya tugende ate timuyingire mu nyumba nsoke ngende nono ate nabaganye okufuluma ati muganda nawe yanguwa kwata ovuga eggaali nvuge tugenda mu maaso yatawe nvuga bulungi ojja kunkuba nga taasa alina okubataasa akati tudde eno Ntege akomyewo kyakyadirira ate Ntege yawona mu luggya lwe teyawona Ntege laddu yamukuba temujja temujja mubeereyo awo ndabika nze ŋŋenze byenabasikira byebyo manya babyogera batya bye nalaama byebyo munange tugenda mu maaso neeno muvi munange omuzimu nga gumuvaamu anti amaze okufa anti babagamba omuntu bw'afa aba tafudde mubiri gwe guba gufudde naye omuntu yaaba waali era olumala okufa bw'ati ng'avaamu ng'abatunulira we mumukaabira ng'abagamba leero kano batunulira kano kakaabira ki n'akaba n'agamba kale laba ono bagenda mutulugunya minisita Kadama kale abagasajja gagenda mutulugunya nga nze nfudde nga bali awo rose rose flower bamba bagenda mutulugunya laba kina mukali ekyo kigenda twala rose ng'omuzimu guli awo gubasekerera muwoloma nga gubatunuulidde agula gubaga naye nga limwe mukaabira kize nafudde dda sigenda kudda nammwe gye mujja musirike musanyuke akati Sebunya aba ali wano kata kitabani kya Kaloli aha kata mutabani wa Kaloli yajja wano nedda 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 saagala agende anviire mu maka gange agende atwale obulogo bwabwe embwa ezo ate nga yaleeta embeera ate nga benyini baleeta embeera zenyini olego mateeka gatuwonya gatuwonya kyagatuwongerako bwongezi omuleeta otya on chairman simanyi nawe oli omu ku balogo nze mbadde nkusaba chairman jja wano omuguya gwo mugende baana bange oyo tata baaganye muleke nze mponya manye abakazi banguwa abakazi bo banguwa mangu bo oyo omukazi yagambirawo mama mponya omusajja nesebonya yagenda olaba nga omukazi waba asazeewo manyi bagamba ladies first omukazi waba asazeewo ekintu mu maka aba asazeewo kati gwe omusajja ali eyo nga togondera mukazi wo kyagamba simanyi kikyoliko maama nyabo abakazi bali edingi yewaka kyasazeewo kyekigenda mu maaso kakati nga bakwata ekkubo nga bagenda mbadde nkyabagamba obadde okimanyi ti ennyumba obeera naye n'ozimba amakalina naye ng'ennyumba ogisulamu saawa busaawa naye ng'omukazi agisiibamu yagisulamu kyekiraga nti maka gaba gage gwobeera mugenyi tugende mu maaso kati wuuno eno yanguwa naawe tugende eggaali giveeko lona otuvuga nga si ya buloolo maama maama wagenda kati tata nawe wagenze wowe maama nze nange tata tewandigeze maama munange embeera yali awo yali yakukaaba taata agenze maama yagenda embeera yali yamaziga naye nga ki ekimusa musajja wattu ttaka ttaka lye limussa ettaka lyateekamu amaanyi ge lyateekamu buli kimu n'ayerekereza byayerekereza n'agamba kangulire abaana bange ebintu byebanaabeerako munaye we ndiba nvudde mu bulamu bw'ensi eno naye naye nyina obulamu bw'ensi eno abuvuddemu n'ettaka taliyina abaana agenda balekawa kugamba embeera bwetyo bweri naye nga musajja wattu bwatyo bw'afudde awo musajja wange omu bw'agambira nti yaafa naye nga mugaba mutya mwenna babije be Uganda kakati munange ono nananananana ng'akwata ng'abagaba ne mugume entu mubiveeko oli afudde agenze musooke muleke nze mbataase sooke mbataase banemundeke mwe mulowooza ngenda sigalawo naani taata wange agenze yabadde maama wange yabadde taata wange yabadde senga wange mulowooza ngenda beerawo ntya taata mumulabe wuli bannange ayebase wali mazima gali nti agenze mwe mulowooza nkoze ntya munnange ono ng'ajja bannange taata lwaki ondeseewo taata tewalindese mukwano kati gwondekedde ani olowooza munnange olekedde ani nze Munange Sebunya bamusizesize eddagala enayina limujjudde mu mutwe. Kati munange balina kuwonya bano baana, naye nga mutufuna mutufu go ge mazima. Kuyamu akafaananyi ng'omuntu gw'olina agenze yabadde bulamu bwo, yabadde buli kimu. Tugeze ye bbaawo, nga bbaawo yabadde buli kimu kyo, nga famire yo yakulekawo nga tekufaako, naye nga bbaawo yeyeewayo mu bulamu bwo n'agamba mutufu yenze, ne lukeera enkya ate n'avaawo. Oba waba nga mukyala n'agenda nga yabaddewo mu bulamu bwo n'agenda. Kati akafaananyi akakubyemu be baana bano embeera gye balimu gye bayitamu saawa zino, mbeera yali ya nnaku. Omusajja agenze yadde alina obwana bwe, ennaku endala entonotono mu maaso. Kakati ebyokuziika biwedde, ebya firimu mubimanyi tebirwa, ate oza birwawo, tebirwawo. Kira munange kiki ate nakugambye dda, guma mukwano, munange guma mukwano. Taata yagenze mune, tukyalina kyakukola naye tunakola tutya? Tagenda kudda munange, tulina okuguma. Kati munaye tugenda sigalawo tutya? Tugenda beerawo tutya? Kuba taata munange yabadde buli kimu. Kakati munange tuba tuli awo n'omuzimu munange gwajja. Mbagambye wano buli kimu kyonna kyemuba mukola omuzimu guba gubalaba. Mmwe mwena mwena abatulugunya abaana ba bannammwe nga baafa ne mutulugunya obwana obwo, emizimu giba gibalaba. N'owooza mbu oli yafa kankabonyebonye kankatulugunye, guba gukulaba. Gw'okanya kulaba ng'osiraana, okanya kulaba buli kyokola tekigenda mu maaso, kumbe otulugunya akaana ka muganda wo kulwokuba yafa, n'obba ebintu bya muganda wo yafa, n'owerabira mbu yazaala abaana, n'otuuka enkya byonna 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 ne bikufuukira ekizibu olw'ensonga nti guba tomanyi, naye omuntu oyo aba teyafa, aba waali. Kakati sebo omuzimu gwali gwa sappe, guno muzimu gwa sappe. Kakati Zita. Ah, ah, zite. Kati munnange nana yabagamba nagamba amazima gali nti mmwe temufaayo, buli kimu kyonna kyonna nze nkiraba, oba byonna byonna oba taata nzita nzite, ne ngenda kukola kyonna kyonna ekisoboka okulaba nga ebyammwe bibadizibwa, era byonna buli kimu ngenda kitereeza, era temweraliikirira, mwe mubeere bulungi, neewaddeyo mu buli kimu. Taata wakuba wakunzita kuno agenda kunzita, tugenda mu maaso. Akuba aba agenda ne chairman wuuno, bigenda genda munnange, webale kujja bane bawala, muli mutya? Chairman munnange gyetuli munnange mu nnaku yaffe, twasigadde wano ffekka, tugenda mu maaso munaye nga nga bibi nnyo, naye munaye mugume, temweraliikirira, ekisoboka kyonna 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 ekisoboka ngenda kikola nange munaye okulaba nga mubeerako bulungi, era mbasaba ekyammwe kyonna kigenda kubaddira kyo mbabuulira, kujjako nga sinze chairman. Mukama nsaba abakwatireko abakuume. Njagadde mbadde mpitawo ne ngamba kampite wano, kuba bambi omuzimu gwali gulaba, bambi gulaba bannaye, omusajja wuno afaayo ku baana be. Kakati tuddako maka agamu eno, ennaku ziyiseewo. Kati kumbe kalooli wuuno eno mu nnimiro ali mu kukuulakuula byakuula, akuula ddagala. Munnange abo omanyi embeera z'abantu abalogologo abo, buli kadde babeera mu malagala, buli kadde babeera balabiriza, abo bamanyi ebintu byebakola biba tebiba bituufu, biba makubo matuufu, buli kadde babeera balabiriza, n'abeera awo n'akuloka, n'alyoka akuloga ekinaanansi, n'akuloga ofa oveewo olw'obuntu obutinitini. Kati kumbe ono gwe bayita Ssenga Musanyusa, bamuyita Ssenga Musanyusa, ali wano ali mu maka ge alambulako, tanakumanya nti waliwo ekiri mu ttaka lye ekitali kituufu. Munange tugenda mu maaso ne kalooli, firimu bagiyise batya? Kalooli omulogo, kalooli omulogo, kalooli omulogo. Hey, likinga, commentinga. Olujja luno wetaaga kulongoosa, sente zange zaawera sirala ki olujja lubeera bwe luti. Kati kumbe n'alaba omuntu ali mu kundi ki ono si kalooli ono ani ali mu nnimiro yange? Kati kumbe ne kalooli akola ki? Gwe wangi okola ki? Nkundoga ku bulagala bwokka bwokka, just abane ate Nawulidde ku kyalo kuno oli bw'asaalimbira mu kibanja ebyo bagenda kitwala. Onoonya ki? Onoonya ki mu ttaka lyange? Nanadda. Naye nga si kalooli. Mu nnimiro yange mwonogedala mu si kalooli. Mbala bbiri ng'ovudde wano. Bano nze sirina buzibu munnaye mukyala. Ganviira n'okitunuulira. Embwa ggwe. Mbu sirina buzibu ng'oli mu ttaka lyange. Ebyo ebibija bitayo kubbirira babba. Baloga baloga nonya kuloga ttaka lyange gasiya mu ani gwobba. Onsanze ndaba ku maaniina. Ngenda mu maaso. Kakati Ssebunya wuuno abadde alina walaga. Kati mukuba ng'agenda n'alengera omuntu mu kkubo. Amukulengera omuntu amumanyi. Maama! Maama! Nnyabo! Oyo maama! Ayo otuuka n'eno nga Ntege gy'ali. Jjukira Ntege yafa. Tugenda mu maaso. Toweraliikirira. Nze nkomyewo. Njagala kulaba ng'ettayi bino. Naye wafa gwe gundi gwe wafa. Ekitaka ekibanja kyo. Mulimu omugo ogulimu. Genda oguggyeyo. Omugo ogwo. Oweeko chairman. Muba mumaze obikola ebyo. Ekisemberayo ddala. Bannange. Simanyi ngudde eddalu. Ntandise okulaba ate emizimu. Linda, nkwate wa, nkwate wano. Maama mpise wano. Ngenze. Ekkubo kandife mundirako ekkubo lirina ebizibu byalyo. Tugenda mu maaso. Kati yakola kye bamugambye ng'ajja ng'emiggo ebiri akwata agiteekako baliyita batya evvu. Wangi. Byakutuula. Kati byakutuula tekyali kukola ennaku zino. Kati tuula. Tokyayagala kati nakuyima obeera awo na gwe ngamba tampulira. Gwe ngamba simanyi tampulira. Naye Mukama Katonda. Lwaki togenda n'oggyayo enkumi tugenda tulima musajja gwe. Tugenda mu maaso. Nange byana biwala bibino ng'aggyayo enkumbi ng'agiwa maama bagende balime naawe no n'omutunuulira. N'atunuulira ogusajja gwonna gwonna gwesiriwaza. Sooka ligutula butuuzi awo. Ayayaya. Katuba tuli awo nga taata yatumizza chairman nga awunazze. Tugenda maaso ne kalooli omulogo. Anti olaba Ssebunya empale ze. Buli mpale gy'alina ebaako ekituli. Oba buli kiki oba bugoma oba balwana mu bugoma ng'abaana bwe baagambye. Era bino bye tukola wano bw'ati bwe yaŋŋambye. Kati tugenda kukola ki? Anti gwe kakkana. Tugenda mu maaso. Kajjukira Ssebunya baamugambye eky'okukola. Tugenda mu maaso. Ki ekiddako? Kati ki ekiddako naye? Gwe pressure zirika. Katuddako eno ewa Mpala ewaani bane bajajja ki ekigenda mu maaso? Ekyalo nga kintabukidde. Ekyalo kintabukidde. Ekyalo kintabukidde. Maama nze wawe mufeeyo alabika abizeemu maama. Batwala. Bane batwala. Kumbe kumbe omukyala. Nze embeera eno yonna yonna. Ne musajja gwe. Onkubye. Tamanyi kyakubye. Kikyakubye. Omukyala wulira kiraba nange. Kumbe. Mawe! Wawe! Tamanyi kyabadde akubye. Kumbe akubye omusajja. Abadde akubye musangwa mulamba. Bulijjo abadde amanyi ndina musajja mu nnyumba. Kumbe bulijjo si musajja. Maama kiki? Mwana wange. Mwana wange. Taata wo si bulijjo si muntu. Bulijjo musambwa. Laba omuzimu. Laba omusambwa. Laba omusota. Guugwo omusota mwana wange. Omusota guugwo. Laba guuguno. Mwana, kino kyatya. Maama kiki ekyo? Maama. Nyabo. Kabaka Mwanga. Tuvaayo. Tuddako eno. Muzeeyi. Tuba twakabeerawo. Ntege. Maawe nyabo. Jangu, jangu, jangu na nedda. Naawe ndeka. Oyo Ntege yafa. Todduka. Tobindekera jangu naye kwata omuggo. Neera ono Ntege yafa naawe. Mugyewo omuzannyo. Naye Ntege naye bw'attima. Na ogirera mu nkuba. Basajja batu enkuba yabakuba. N'abagamba mugagatta emigo gyammwe. Kaloli ali mu kujja wano. Ndese ali mu kubajja. Mukitegere kye mbagambye. Mugatte emigo mumwokye. Nze mbabule munaakola kye mbagambye. Amugenda kwa mukimaliriza Kaloli mugenda kumutta. Nze eddagala ndifunye, ekyo kyokka kyokka kyendaba ekyokulwanyisa. Bwe munaddawo ne mudda mu muzannyo mugenda kufa mwenna, so mukole byonna byonna bye mbagambye. Kumbe baba bakyali awo, Kaloli ng'ayingidde. Kaloli ayingidde omuzimu mulagawa Sebunya naawe esaawa ogende naawe entege ogoberera entege. Akali nga bagatta emiggo, emiggo maama bakwata emiggo. Chairman wuuno biki bye munkozesa bannange? Tugenda mu maaso. Chairman yabuuza ni bannange bino biki? Kumbe tunulya muvi bakwata bookya kwokya jangu togwa naawe gattako ye balaziiwa ntege alaziiwa ntege alaziiwa ati omuzimu gutuleseewo fekka tugende n'emigo gyaffe bayinza okudda tuddewa. Kumbe ntege wuli emabega tebamulaba, ntege wuli emabega owaye mwemwe ate bakaye kulwala naye muliko muyimiridde mu kifo kimu. N'atema entege ng'atema bubi, ntege atemye. Tugenda mu maaso, ndaba Sebunya Mugaya Faiso. Tugende munda n'emigo gyaffe nga tugigase. Bagenda munda, katuvaayo eyo tukomawo eno ne bakama bange. Kamwokya kampalampala ne kamwokya kati mwokeza mu nze mundabye nzinna bwe nfaanana nze nana baagala kunzita. Mwaŋŋamba mugenda kumbeererawo ne kati nze nana banjukisa mulabe nzinna bwe nfaanana. Mwagala mugenda kumpa amaanyi, kati maanyi kibanege mumpadde ntufu munkoze bubi. Tuba tuli awo. Akagoye akamyufu ke ŋŋenda okukuwa. Ŋŋenda kukuwa akagoye akamyufu. Olyoke ogende mu lutalo. Ogeragera mu lutalo nga weesibye akagoye ako. Olina okuba nga oli w'amaanyi. Olina okumanya ekintu kimu, teri muntu wa musaayi gwo akweyimbamu. Tugenda mu maaso. Akweyimbamu ogenda kuwangulwa. Kaakati emisambwa gyamugamba olina okulwana ennyo okulaba nga ow'omusaayi gwo ava mu ntumbwe zo takweyimbamu, kuba ow'omusaayi gwo wajjira mu ggwe n'akweyimbamu walayi togenda kuwona. Era nga bamuwa akagoye akamyufu kagenda okulwanyisa. Era munnange ng'akwata ng'akanyweza. Tuddako eno. Ekiri ku kyalo okirabye. Naye bannange ekyalo nange kinsobedde. Buli kimu kitabuse. Ekyalo kitabuse. Ekyalo kyayingirwamu Musenze Kalooli. Gambye tugenda kulwana mpaka. Nze amazima gali sigenda kiza twala ttaka lyange, tugenda lwana paka. Tujja kulwana ssebo, sigenda bbikiriza. Kaakati ne bannange ntege mugamba ajja bubi. Ajja atukanga bukanzi kati kyayagala tudduke. Muli wano mutudde. Kyokka nti ali eri aliko abayiiyiza mwe mutudde. Lwaki mutuula? Musituke muve mu bintu ebyo. Gibayamba kumulwanyisa. Egyo emigo gibayamba mulwanyisa. Naye era jjo nakumukeereza. Naye mulina okulwana nnyo okulaba nga mukwatagana n'omuntu w'omu musobole okuba nga ate mumuwangula. Tugenda mu maaso. Era omuntu we gwe munaamufunye y'omu ku bagenda okubayambako n'atema. N'entege atema. Simanyi agenze. Sebunya mbuulira agenze oba? Kati tuge tumunoonye. Tuge tunoonye mutabani we. Tulina tunaamugya mutabani we naawe. Tuge tumunoonye. Ettaka lyange ndyagala sibikkiriza. Munnange tugenda maaso ngakwata. Kati ono wuuno bamugambye tokkiriza muntu yenna wa musaayi gwo. Kati n'agamba kati ye saawa ategeera Kaloli yaani. Mugenda kuntegeera nze Kaloli sisaaga. Kumbe ne Sebunya wuuno atuuse ne chairman bazze kulwanyisa Kaloli. Kaloli amaanyi g'afunye ate kati nga ga ttabu. Bannange ekibuuzo kiri nti bagenda mmusobola. Waliwo ensonga ze tugenda okumaliriza ku kyalo. Tugenda maaso naye naawe oyo muveeko ali mu mirembe gye. Bali bamubyeko ettaka. Tugende naye nga mukimanye firimu yaffe eno eva mu 12 Stars Universal Pictures. Munnange producer Mugaya Faizo ate nga y'omu ali mu kuzannyira kano. Kawandiikibwa ani? Kawandiikibwa oyo. Tugende mu maaso. Tugenda ne kano. Munnange sagala oveeko ku mukutu gwe nga tolayikinze, nga tokomentinze, toskipinga kalango, kino kibasabye dda. Nabagambye dda pozi ngo n'oba watima butima, naye oba nga toli watima, lwaki oba lwaki oba tolayikinga, lwaki oba tokomentinga ku kyolabye munnange? Okumuta gwasembayo gira tugende. Batugambye munnange gwolina otutaasa. Nkimanyi nkimanyi naye alwawo nnyo okwogera, olwawo nnyo okwogera naawe. Mukama Katonda, Sebunyala bimulwisa, naye naawe oyogera tutegeere. Temusobola, nze asobola. Kano tugende oba gwasobola. Tugenda mu maaso, tugenda mu maaso ne muvi. Ndaba no Sebunya, Sebunya adduka nga bino badduka nga babiyita batya bino, babiyita bitya bino bibeera mu masubi, ebisokomi. Kakati empologoma ebbiri ziyingidde, zize kulwanyisa ani? Kalooli. Zize kulwanyisa Kalooli. Kalooli gwe bazzeeko nno ng'afunye amaanyi, banaamusobola? Kalooli oliwa? Kalooli gwe baliko omusajja afunye dda amaanyi, wuli nono mu muti, tebanamulaba. Bali wano beegira mmwe yihihi, wuli obuseko bw'ekirogo. Tugenda maaso, bakwata bagatte kati aya abasajja baffe ate tebali ku ttaka. Tugenda maaso neeno Kalooli. Kalooli bamugambye dda, tokkiriza muntu yenna kweyimbamu nga wamusaayi gwo ng'avaayo ago. Muddangamu. Temuddangamu nze kummanyiira. Muyimirire, muyimirire mbalaga ekirala. Kalooli yani? Ddala muntegere, Kalooli yani? Nze nyina ejjembe. Ejjembe lino baliyita kampalampala. Kampalampala mulimu neryekamwokya eryokya erina magoma, lyo ligooma bugomi, likukuba n'ogooma. Ngenda bakatiramu neryekanyanya, lyo linyanyaza bunyanyaza, mugenda kukaaba. Kalooli. Mujja kutegera Kalooli yani. Amayembe gonna nga lina nze asinga okuba nago. Oba bakubye eryekanyanya libanyanyaza, tebakyaswa kuleekaana. Tugera tuba tuli awo ng'omuzimu gutuuse. Ya yaye mwe nabagambye eki musitwe, mwe nabagambye yali luddawa eryekanyanya libakutte nyabo. Ate emiggo gyammwe. Mugatte emiggo, mugyewo omuzannyo. Ntege. Gwe ntege, abo mbakubye eryekanyanya, tebansobola. Nabo mbaleeta gy'oli. Nabo ngenda baleeta gy'oli okakase ejjembe eryekanyanya terimala. Kali ngenda bakubeerera namagoma bagome, ngenda bakubeerera amagoma bagome. Mugatte emiggo munange nga bakwata miggo, bamala okukwata emiggo, tunuli ekigenda mu maaso. Eno muvi tugenda mu maaso nga bakwata. Temumanyiira, muleeta obwanyi obutaliimu. Ero baliyita namagoma, ero libagomya bugomya. Sagala mumanyiire. Asembera, asembera, tugenda mu maaso. Anyiize katakyaseka, anyiize, anyiize. Mbongera eryo namagoba libasobola mmwe, mbongera. Kumbe tuba tuli awo, bamugambye omusaayi gwe agenda okukyuka. Kati yesaawa mu mutwe malirize. Kati yesaawa, tokimukola mwana gwe, tokikola bambi. Ntege yagamba mwana yesaawa ofe. Omwana akokinga, tunuulira muvi eryo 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 tuliyite lyawa eryo eryo lya jjinja, eryo jembe lya jjinja, lijja lirimu n'ejjinja. Omwana ng'asembera, omwana yabbye ejjembe ly'ejjinja, liri kuba n'owulira ng'ejjinja liri kufootodde. Musituke nammwe. Kati kumbe eno kyangwe ne maama ayagala kutta taata, batta taata banaye, taata bamuta bannange, bagenda mutta naawe. Leka nange ngendeyo ntaase taata. Ono agenda owulya ejjembe ly'ejjinja limuyingidde, lyasomosebwa baite ku Nayiro. Lino lyo lyasomose ku Nayiro, lizito limuleme, limutuulidde mu kifuba, limuganye okuvaawo. Ono aliko alaajana. Musituke nammwe ng'abayisaako ejjembe ly'ejjinja. Mumanya amayembe g'ejjinja tegasaaga. Mugatte emiggo, mugatte, tugatte. Tunuulira muvi, tunuulira ebigo. Bagase emiggo, bagase ery'ejjinja, bagase ebyawa, batunuzaayo yino muvi eri maama. Ate kakati kyekiddako awo, bagasa ebyejjinja ne bagatako eryempala ne bagatako n'eryekamwokya n'eryenamagoma, babigase. Kati agoomye ageze mu jinja. Kati kino ne kijja tata kitamwatamwadda, akwata ekiso, mukwata ekiso azaako otyo n'omwana bantatema kitaawe. Bujjukira munyiivu yeewa n'agamba taata ngenda kukumaliriza, abantu balina okudizibwa ebyabwe, oloza abantu, ossa abantu bangi. Omwana akwata awagala ekiso agenda kutta kitaawe. Munange kyangwe, maama ndeka, maama nta. Munange nga gyamukwata ng'amukasuka, akasuka manya ekiso nga bano nga balwana, lwali lutalo, tojja mutta, sigenda bikkiriza. Ng'akwata ng'amukwata amagulu, tojja gendayo, tolina gy'olaga. Lwali lutalo lw'amaanyi. Tunuli ekyali mu famire. Kwegamba ebintu ebimu bye tukola bane twegendereze nnyo, tukola ebintu ebimu ebitufuukira ekizibu. Baana nga bekwata, laba embeera kati eri mu maka, eri mu famire yeeyo. Nange maama gy'ataase, maama jja omwana ng'akwata embuukuuli. Ki ekyaddako? Tunuulira, tugenda mu maaso. Ekiso kigaanye, kakati kamumalirize. Ng'akwata ng'akuba kitaawe omuggo. Yakuba omuggo kitaawe, bannange, yakuba kitaawe omuggo. Maama bamusudde eri ng'onajja mu kutuuka wano ate naye yawona nga bamusanyalaza. Olaba kiganiddeyo mu mutwe, kiganira mu mutwe, ekigambo kiganidde mu mutwe. Munange sikyalaba, bakubye ejjembe eryekanya ne sikyalaba. Munange ng'ajja ng'amuggyako emmindi, emmindi ng'agimuggyako yebaddemu ejjembe oba lyawo eyo. Tugenda mu maaso nga munange chairman bajja nga bajja eno mama gyali. Maama omugongo, omwana anziza omugongo. Nange kitabani nga kituuka nga maama biwedde. Ntege yasanyuka n'agamba wa abaana bange basigaddewo. Ntege ng'atema amaze otereeza buli kimu ng'atemye. Munange tugenda kujjanjaba omugongo, gugenda kuwona. Kati buli kimu kyonna kiteredde, era mukwate ettaka lyonna mulidize bannannyini, buli kiisi yonna. Gwe nawe olwawo okwogera, situla omuntu tugende tumutwale mu ddwaliro. Munange nga bakwatakwata bamuyoolayoola maama. Munange Aisha waabwe bamutwale mu ddwaliro. Munange omugongo gumenyese. Banaye bagamba byonna by'osiga by'okungula. Oyo naye bw'atyo bw'agenze, ate era kawedde. Tombuuza, tombuuza. Kavudde mu 12 Star Universal Pictures. Naye nga mukola kyamaanyi nnyo, likinga, okomentinge ku kiki ky'olabye na kiki ky'oyizeemu. Tokoma bukomi awo, wabula jjamu ebyokuyiga mu movie eno oba mu movie z'olaba e Uganda. Kuba ffe munnange tukola movie kubanga tubasomesa, tusomesa ggwanga, kubanga eno ensi yaffe, nsi yaffe. Era nga mbaagala nnyo, mwebale kulaba. Abadde VJ ulala anti ne Muzeeyi FM nankubadde yanziruseeko, naye muzeeyi gwe saabitegedde.